Zigenze okwera saawa 10 ez'okumakya nga b'akakiiko k'ebyokulonda batandise okutambuza ebikozesebwa mu kulonda okw'okujjuza ekifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Kisoro ekyalimu omugenzi Sarah Mateke eyafa mwezi gw'omwenda omwaka guno. Ku saawa 12 ebintu bibadde bimaze okutuuka mu bifo awalondebwa era ku saawa emu ey'okumakya okulonda ne kutandika. Abantu basose kuba ba muswaba wabula oluvannyuma beeyongeddeko era akwatidde NRM bendera Rose Kabagenyi alondedde ku ssomero lya Gikoro Primary School ekisangwa mu ggombolola y'e Nyakabande mu constituency y'e Bufumbira East. Mukama ye akfeza nga birano nga naye muna NRM wabula nga yeesimbyewo ku bwannamunigina alondedde ku ssomero lya Nombe Primary School ekiri mu Town Council y'e Rubuguri mu Bufumbira South olwo muna UPC nga biremebo n'alondera ku ssomero erya Nkolonya Primary School nga ye muna NUP Sultana Salim alondedde mu bimuli bya Mayor ku Municipal Council. Kabagenyi yeebazizza bannakisoro abakedde okulonda n'ategeeza nti asuubira buwanguzi. As I know and the people of Kisoro know that we vote NRM 100%, I'm expecting by end of the day at least that the NRM party will take the lead. Abadde awerekeddwa akakulira abakyala mu NRM Lydia Wanyoto nga naye aliko byayogedde. Twagala kwesima abantu b'ekisoro n'abakulembeze bonna n'abakandidate si baffe bonna lwakuba ne party endala zatadde bakandidate okulaba tukwatidde wamu. Kampeni n'eggwanga ya mirembe. Ye akfeza ategeezezza nti babakanye n'eddimu ery'okukuuma akalulu kaabwe kaleme kubbibwa nga yogedde ne ku mivuyo egyeyolekedde mu kulonda naye n'alaga essuubi nti waakukawuuta bufa. I hope to win with a big margin. I'm predicting that. Omwogezi wa poliisi mu bendobendo lya Kigezi Eri Mate ayogedde ku mivuyo egyeyolekedde mu bitundu eby'enjawulo okuli ensalo y'ekyanika eyawula Uganda n'eggwanga lya Rwanda kw'ossa eyabunagana eyawula Uganda ku DRC. Agamba waliwo ababadde baagala okulumba poliisi abakwatiddwa era ntwalwo n'ababaka ba paalamenti be banoonyerezaako n'agumya bannakisoro nti we bali okulaba ng'okulonda kugwa mirembe. Okukebera obululu ekyakoleddwa area MP na honorable Kamara kyabadde ku station ye Busanani mu Busanza sub county buli omu yayebuziza lwaki ekintu nk'ekyo kyakoleddwa butunu buli omu ng'alaba naye wenjogerera tumuwenja. Ssaabakunzi wa NRM Rosemary Ssenninde ayogedde ku mivuyo egyeyolekedde ekyanika era olutuuseeyo kabuze kata abantu abagajambule. Mulimu ebitundu ebimu bye tutuuseemu naddala ebyo birinaanye boda ya Uganda ne Rwanda abantu nga bakambwe nnyo ate obukambwe bwabwe nga buva ku njawukana mu ddiini. Agamba waliwo n'ebifo gyatuuse ng'okulwanagana kw'amaanyi ng'abaayo bataddewo olukomera okukugira abambadde sappula okulonda. N'olaba nga Reverend alina n'ekkoola nga yali ku polling station okumpi ne polling station yakomandinga abantu abagenda okulonda. Yeewuunyiza abantu okuli ne bannaddiini okujeemera ebiragiro bya pulezidenti eyabasabye okukomya entalo z'eddiini n'asaba pulezidenti abeeko n'ekyakola. Twetaaga okusabira eggwanga lyaffe. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yazze eno okukampeyiningira ku kandidate wa NRM yagezezzaako nnyo okukirambika eri abantu n'abalaga nti tetulina kweyawula, tuli omuntu omu, tuli ffenna bannayuganda. Weziweredde saawa 10 okulonda kuwete era mu kiseera kino okubala akalulu kugenda maaso. Kamwe bubiri butatu. Abdu Muwonge yakusakidde ekkulire lino ku Bukedde TV.